right. Nze wa Emmanuel muli mutya mikono jaffe mwebale kutugoberera nsubira muli bulungi obulambo gamba ki nate nkomyewo ngabulijjo onakula wakusatu tukomyewo ne Beyonce Reloaded mwebale nnyo kubanga mtu gobelera mwebaza nnyo okusinzira mu content sezenja olubane mtu agadde. Thank you so much for supporting Ugandan lifestyle. Muli mutya obulambo gamba ki ensonga z'omusezi Enzonga zomu sezi mudiri, wane siribu vinyo. Haba singwe da mwebuza, Emma, you safe, ayoke okay, wane jendi. Jendi mbola mbola muli mutia. Ansubida muli buluja. Agambachi, Sister Rose, how are you doing? Rose Gami answer all the way from Canada. Nkutu midi nangu kulamusiza jiebali joo kwa saganya. No mchua la Mary's Blog, Uganda. Nawe nkutu midi nyo. Bale, in general, kasoke mbuze, kubano, Esther Amoding, daughter of Zion, Deo Alinda, Neboke Rachel, Bimpat, S. Bimpat, Nandutu Jeneti, Moses Musisi, Florence Mikomago, Annette Nakawesi, Aniumra, Nadia Lidi, 5 a.m., Sister Nkutumi Denawe, Aniumra, yeah, Bane Muliba Angin, your patients have worry in Kuramusiza, Webari Joko, Saganya Namatov, Barbara Kakande Hassan, you're so many. Sisora kuwa malayo. Rose Construction kuzilo msanfu. Mnana mnana chenana mnya. Msanfu mwe mchenda mutano. Yekula kubia kuzimba. Saga tubaluise. Jaga tumalize ensonga zo musezi. Uwajeza kwele ensonga zino. Ensonga zo musezi. Omwana bamulya. Owate bamulya. Katugelo be ensonga za mwebe. Naba sezi. Nze wasu Emmanuel. Owai, obedo mpite chichi, mpide kumukumbuzi buchi. Fana, emebizu uvya nene na kuzinatebio vya yonge debu ya yonge. Ate chichi? Omae lelo mbade siri wonga, neso mwana ange mnyumba. Nesa nganga msazeke mviri. Mamsazeke mviri? Kwe kubabuza, kwe kubuza bange mwine, mugambo mwana nganga msazeke mviri, chichi. Ya ngambia bugami, ndaba katonda ateka konteke razi jia kudako. Soko olinde. Sigezeza ako kana, katugua tuse wako kubina kugambo kunonyeleza ako. Ensonga zonyi nako wezi tuzo kwa biyente gedeko biye vinji nga bo chulida. Na ye sima nyi ngeje nasolo kwa katuka ye waka. Nandi bade tutuke waka wane so kwa ngeje kulagamu ensonga zinu. Kwa ze biyente gedeko ate vinji nyo. Obuzi uwe ni nao. Ye nazara ange mulese ne mula muange. Neju kila kati ntolo sebu tolo sitewa manjina wa wendi. Kati ulo. Hawusima ni chakola mpozi ngono jia uruvanyuma. Ate nganze sidi yo kubaba na manyanti kulagana na angi. Mwinzo kubele obuzi. Mnebu wagena angu baku. Tutusora, tetusora agenda fena sawa zinu. Nitumalize ensonga zinu. Tekigenda kusoboka olwensonga ogenda basangawo bo bajja kwaniriza neba nakulanga olinange tebagenda kwaniriza debaza nokugobera mukubo. Okay. Kuba ndolose obutolusa atekati ndi mukupapa kitufu ino okutya kubebizi webiri omesi byangu bingi ko kusinga ne kucholowoza okusinza kumananga kiba mukoze lero ate baba chucha anti siza mainde lero ne bange lero mbadde ni musenge nga nefulukuta nane byenguddeko bwenira wembiguddeko we muyise omubuuza ze yenna ali bwerere ayesibye ebisanja ayesibye embugo ne mubuuza ate gwe kiki akambwa de bukambwa izinga byenzudde abizeeza mu nyumba tofaayo njja kulaba ekyokkola soko kiwe muka o kato akasera katono nnyo ni katinga kiri wasi ekyokkola tofaayo ngenda kulaba ekyokkola ndika saa meka ninda akora ngenda kubulira kasa tukutuuliziganya kale kale sasa okula basero kale mama Nanga sani sobasanga. Je baliko. Kale. Nunjiko. Boze yamwe. Tulise mu mpola mpola jaja. Akatebe kaka wo. Tuwano jaja emantu ndako. Kale. Ye jaja. Uganda mutseyo. Je tuli mpola mpola emine Mpoze jamwe. Mjie wale kuje mkua sagani. Mpola mpola. Mpola mpola mpola. Iye. Hapu di inda wa Okay. Jaji amanya ze mulongo. Amanya ze mulongo. Nizo kuwa chalira koko. Chalira koko. Iye. Na ye ishote amakube yo. Amakubo mazibu. Amakubo gosi mangu. Mazibu zibune. Bwe bityo. Tuna tenga nyo tumala engudo. Kakati ya mchua tumala kuhu. Komelelo ya mwena kuhu. Javu waka choba. Jaji uwaka?
Obaka munange nzize ko wano okuchalira ku nta mukwano gwange wano tabani wo mwebe banga mati yazala omwana nina wamuna bakoni era ndenga kaje munda biko ku mwana muletire oko ne kubira ku kati mwana we wadi agala kumuna bako ye jaji era ku mulanga ko je kumuna ko tiwa sente mwana kaga bidwa wa wo magali ko na sente. C'est une chose que vous avez dit. Vous avez dit que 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 Nate, tu n'as pas de commande, mon amour, tu n'as pas de commande. Tu n'as pas de commande. Ebintu bya naye damuna asoro kwa kwembiti ekati mugamba nyizo nokwange ebintu bya nese ebinyo biri motoka. Ya kuvinga nyumba ngazi tusoro bite kama ne muzija na ko bijam. Echina buzibo cho sina ko busimba ye. David jawo tubijira jira ne tubijja ne bigenda wo. Bijja kugenda wo jajja temuna sizo kweta kwanze mune kula bakumwana. Ate wali wo bisi ojja kumula ne yajja kumala kuita kasaka. Ayo mwana zanyamba ojja kutabuzi kubanda bo mwana sanze kali wo Nenga mvude rugendo. Mvude kayo mchibuga. Okutindi kwa rugendo na nana jajo tuke. Nunga wala. Hei, katweza nganyizo kudonga sirebe kwa kumwana. Wache oja gumekiza mmuzukusi. Tawa mmuzukusi. Ante rano kwa mmuzukusi asimu. Mmuzukusi na mwe. Kale mmude tileko mwana weko. Soka no sura weke ente nga mkuku. Nja kusura oja jasigane. Yaje mwana aliko na chavuga nga kata kumbikiza mwana wako yadi. Ah mwana munango wa fangulu wa kubwa. Okay. Kakati. Sente siku bwerele. Kale jaje anga bicheka teke ndeka ndeka zokula mu mwana. Mwafumbie ko kamere. Ah kamere nda ko kakuwa ila sente. Emele yo ngato jisobola jija. Emele nga ya dala kwa vera mchibuka. Ate sina buzu. Chimbade manyi. Hadi manyi mchalo yu wape mele. Fresh. Omuchibuga jetuli ali yako ejjaye otokerede. Ndip mayuga bwega ba mayuni gaja gaiseke na kwa mato gama le banga te yakola chi. Tegala bikako. Mere wana. Kati mumpendo kamere bale. Kale mumpendo kamere okendi yako katono. Tulabe chokola. Kahotande ko ya banga sente. Emere yo mama. Kejja kusoma. Kangenda munonyeza ye chokulye je mmaza. Ndabo bafuna kyadya na emere yitajja jisobola. Jisobola. Mwele chije mugame ye nzibuzi mje sasura kuri akura nda. Eye mele sobora nga sabo mchale. Mele chie yo mchale sobora mkwa fe Kampala tulia nyama. Tulia ene mkoko ne vendala. Kati mfa chizo ngamba ze sasura kuri ya. Ne wano mchale wa fengoro wa ukula ba chike mburi nyama. Nama mburu wa kuri mburu wa kuri nyama. Mburu wa kuri tukua limbanga. Kale mumpe biliwo sifunde mwe ku manager cha di mazima mmele liwe kanyenda njiye ka yo mwe kaba yiye ndabanga ndeta ku mmele olie ku bintu ebiliyo olie ko na yemele kaba yiye tulabe na yene mmele tuje bisu ah jaje banna oyina chakola e chokola cho sina ku wakana ko basirina era baba bayiyiza bali okabajje yo mwana yina kasente kase okupate ku mwana nga bali wa kasente. Kale kana tukale sina buzibu. Wali kasente. Sina buzibu. Omwana. Omulete mulabe ko nako kulya kensa. Biko nja ko mulabe. Kati wali kasente. Abi bila ponja bilete. Simuvayo. Kulabe chai. Omulete omwana. Na yena nze jeje wabana. Jaji oli bulungi. Yawo. Eno nga jobera nsiko nyo. Bera. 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 Sikonda ba weri ya mani nyo. Era kati mpumu zikubo ino ganti jaji atacha asubula. Kijo haba natacha ino vindo ba ina mteka mkakasi. Mbela ambi. Ok. Mbela fumbiro.
ati bya jjo bitegeera bifuna bulungi jjo era nabi jjo abana nyo kuyambirwa sebo nze nga njaga kutulekera no ebintu byo tugambi byo leteddo omwana obituwe obitabituwa Atekati ninde kocha. Ongambie, otugambie wano. Mbuno, otulete debilawe vyo mwana. Kati atogamba ninde kocha. Bia njagala ambifune, ndio ketu kuwe bintu vyo otugambi. Sinende bintu uwe bidi? Soko obituwe kati. Ketu inabuzibu nafe. Nacho ya gakulaba mwana. Nafe soko tuwe bintu vya fe. Nafe tulete mwana. Tulete nemme. Ata msungu kufudde wangu. Ata wali msungu. Soko teka wafe tukwe vyo ya gara. Niye wamu abachale wamu. Dana tebale itayuku ntanda. Uwoze ntande. Teri mtu waniza kujanga rena ntanda jati. Awandize. Kono mwana, mwana kwenzo kula wa mwana wa mwebe. Neda, tatuganye wa mwebe. Mate mwebe mkwano wangi. Tatuganye wa mkwano guo, wa mganda, oye yowe, best, tutamanyi na efe tuwa agarabintu. Chokate lichirala. Kati? Soko tuwe bintu na fe tukulechi. Tukulago mwana tukwe biyo ya gara. Neka kati, sikufuna bulungi kubanga ndaba. Embele jotadewe ringa. Waru obuzibu? Tewali buzi. Tewali buzi. Ate ndaba kutejambia. Nanti nage njaga bintu biyo tugala bintu. Nena mate mulineko. Kati? Soko tuwe bintu biyo tugambia na fe tukulechi uwe gara. Kati kuwe mele jyo ya gara. No mwana. Ya jokusu. Ya kanyama kabu zero. Onori yawe mele liwone inga ososo. Notulaga wichi genda masu. Ya mwa kuwa budevu genze. Sina tena wakanyo kuchemungu kuchemungu. Ya te wali buzibu. Kwa kwata feche tu. Chwa tugambio tu wache tu wagaya. Teri chintu chilela chetu wagaya. Kumangero mtima kugu. Ebilago biolete no mwana. Vituwe obiteka ona fe tukulete no mwana. Tukulete nene mele jyotu sabi. Nemu kusoka mbade magayi te bilago bilimu motoka. Soko obiteka u. Nafo kule kato soko, chitegazo ni mbega, ovude jo ovude, ngo inacho ya gara ukubega chiva mmakamu no, wate tukumanyi. Nedda nama hati. Nedda. Oli mbega, vyo chiri, tetunabite gira, tetukumanyi ogamba, oli mkwano gwa mwebe, tetukumanyi, ya gara mwano, mwano mwagazachi. Nedda, kati muna ange mkwano gwa wazara, baku gama gundi ya zara. Nero nezinga kata ndigoro geno jenda boku mtu ya zara. Nechi tutebanga ndo zanga mchitesa tesa keye wa mwe. Neda muna angi. Neda sewa. Olabi kori imbega. Tuwakwe nakwe kenge denda. Obana mubi ingaze kubba mwana wafe. Soko tekawe bilago vyo kugambi sewa. Mwiva nangu. Echo chigwe. Omanyi munanga vantu wewa tukubakonda. Ateni ndeviki. Wanoruna mkwa so mwana nga atambula nga agenda no mwana wabandi. Bana tugamba batyango mwana vamutu. Omuna wakabiganya bilabo obane mbuza echo kya kudamu olabiganya ngamba tibiganya byo tuchibiganya bilabo aha kati biteke wa unze chigwe nze chenjaga cho kati wedde bimpe bilabo ebyo mbiteke yo mu yitakasawo tuleto mwana lwachi tozikizane ngane mbichi mamuru kanene bitakale nedda sebo obato agenza okuva mu moto kujja wanene lwachi tozze nabyo ngo obikutu Mbari nyo soko ogera ganyo lugino ni mbeda mweluri. Okupa mwoto kukusembe lutuko kukusaro njanga antambula mpula mpula. Aneda sebo. Awa wanunga totu mdebi dawa. Nekati mama. Mama ango kusungu atenga mwoto susolo aliru. Tuwako wabambega. Muinabe muzenga muze kuno onyeleza bie tutamanyi. Kati sebo teka webidabo vyo. Kangenende eto omwana. Na ewe mulete anunga toina bie otese wanuja kundaba. Ebinava mto wejusa. Omwana soko mulete jenga mungambi. Kamalo kuleta omuzukulu tulabe biddako jajjati ne wabula kukubikulira ko mu cafe sikoka obuzibu atenga bo bususi jajjati kati jajjonganze bulala sikutegera muwala wo mukambwe muzibu anti era munango mwana tabadde okujambi abadde mukambwe mutufu okubeera mukambwe mukyangaza mutandikiddewo kubanga muneke ngera mugamba simanyanga nimbega Omuntu azokulaba omwana mukwano gwange mwebe. Tubadde tumanyoze kumubba omumutwalire. Era ogenda mulaba ko bulabi kafe sikoka. Yeyo mwana waffe. Tomumuwa tomumuwa wamma tomumuwa jagenda n'omwana waffe. Omwana nga akuzi. Majjajja. Yajja kansitureko kafe kino mukwano. Kansitureko ku mwana. Nedda sebo.
tetuinza kumukuwa nga tebali tusola kuwa mwana nga tetu tetu wadde gaba bwanji ekyano ekirungi ekinene bas kasule muko wachi a soko tekawo ebirabo custom labye ko mwana tetulaba lwachi otukakula gako ka Facebook nalabo kasule muko bustuzi kyale tekisoboka nganze jjaja wabana sebo kati sibitegera eh Ato tugambye omwana yagamula bamuwa bilabo kati ebirabo byebiruwa. Ebirabo magayo bileri mu motoka. Kati lete ebirabo bituwa tukuwa omwana. Tete tukukiriza kuvaawo wano. Oli mukatebe kawo. Sigenda mutu wala jajja. Nedda sebo. Kati tuko zitusa. Twagabye otugambye. Teri kirala. Mwuzi kirizo gendo bino nayo? Okubino na wazenga toma nti oyina okujja n'ebintu. Kangene mbikime mmotoka. Nedda sebo. Ate mmotoka ngire seka wa. Kati gwa manyi. Naye ngo omwana tomututte. Munzikirize nonge nembino. Fetu okukiriza tetukuina ko buzibu naye nga tetumukukwasanga tewali kasi. Nedda mama ono yandi banga mbega nga ine bimulese. Ayagala kudduka. Nga ina kati wa woza kudduka nga ina watandikira. Omulabo yetegeka. Nze se. Toyinza kuchama walonga teweyiyize lawa mazikwete. Waza to kimanyi. Oga sinza kuchama walinga ndibwere. Nino kwata munsawo. Ngole chigeta maso. Kangena mbete. Ayo bato biina de kawe simu olyo kogende. Ade munange simu cha kaga cha. Oyinzo jite oyinzo jire ka oyinzo jito alano todda. Jite ka. Kana simu akala jibalengere. Teka we simu bato ina simu toyaga tu wa simu teka we sete. Otambulo ogende ekyo kimala ese myo mujinde kere kangana mbireje wandi bireje kemso akunese gada chikane omuntu azema kawano ne banange nafa tetwaka abagenyi yesonga lwachi tubera ofe omuntu aze teka osimu fe tumanye togenze moto kakuleta bibi nino bizuwa nawo obunde ese bikawete teka kuduka nedda sebo teka awe simu obato sobola ta kaje wetegeka mwela abanti togenda sobola tekawo tekivola atukumye no mwana kumukwatako Tujia musituro inzo. Ada muzikiri zenda mwachiri. Data lekawa kasimu. Nedda sebo. Ada kasimu suwa kareka. Ada mama isa nukua inabi ya recording. Nga yaga atu seti ingile mnedda sebo. Chitufu echo. Teka awe simu yota mbloge ndi. Niba nda. Gwenzo kulekesa mune simu dala. Teka awe mwewe wana jajaji kuleta. Tujia mwini ndila. Kangende wachiri wali mumodo kani. Nedda sebo. Teka awe simu. Tuagala simu. Bato soya teka awe seti. Yambe muyambi. Katikale chaka sente choka cho nkole tia nkwe yaka sente. Teka u sente uzobozi kwa se mama. Ah, ulioko tu. Ulioko yu ye jora. Kwa ina miado mtima umusa sisi dala dala. Nenda sebo. Tewali. Uliza viganye, tugambe tibiganye. Olabi kolina muyayi. Uli mkuna kunga ulida mujambia mbazi mama. Nandi katiteka u tambuloge. Ndi waba viganye yogena chimuti viganye. Echo chiba changu. Kati nkole ntia. Kati nkole sente zwe mama. Anja simu simu yangi na mwe. Na simu yonje kengede na simu ngamba wandi jile seo. Sente obasi chukule simu jile kei wawo. Mwe baji ajikulete na tuja mugamba. Weye simu nje kengede. Kasita ya kwe sizo kujio kulabo umwana we. Yee. Kati tuko zutu tia. Kati chedukambi chobokola. Wachili kamba waka sente. Akana ongo msingu. Ngenelete bintu ya mwenu. Naye mama obo busente sente bwe batulimba te mwe sente. Mwe kana chio bo ka sente ke nkana wa bana. Bina wa mitwaro 10. Ah omote mwe mu busente. Nemwe bana atubuza abaleke de sente kuka. Mitwaro 10 je ninawo. Nenda tukolera chi te jina ke. Kati nkoze encha. Yongera ko bato sola te ka wesi motambulo ogende saga bya kunka ayanya. Bwe bato ola banga to chisobula yogera fe tu. Kan kwa mitwaro 10. Nedda te jimala. Te jimale. Twagala sente. Mwala tokiriza tetijja kumwalira jambia. Baba tutuba maje bela za wabana nze buchanga bazala mwana ono bad. Yene katonda mumpadde. Mbadde si bala banga na bala jambia. Kisha kivudde okubanga jambia leto kuzimu ndo bonda bonda dala dala. Twakwe kenge dedda. Ko bato sola ngamati sisobola. Osingako. Asisiza butasobola kujambia jo kute muganda wa. Nati teka. Sinza butasobola. Teka. Katikolo kusobozi kwa nyo. Akatiteka utetuka ya na changu nyo. Kwa ata sento ziteka o.
ekiddako kiddeko ekyo kyangu nalabika namubbi ne mu nsawo mulajjaja siri mubbi munange siri mubbi singa zaabaddemu singa wazitadde ddaawo siri mubbi bana ejjaja mbera gye mutaddemu yeyo kunyigiriza ejjambi yandi maasa esala asala bweti kye kivola atwakumye n'emmere naye ateze ndaba mama muno omusajja yandibanga atukaluubiriza nze yankaluubiridde dda kubandaba ebintu byatandise mbera gyalimu akwetuka takwetuka tagenda agenda aliawoliwulira jambiya naye ate mama bwebibanga byampaka nze eddagala ndiyina tuyiyede kubintu oba tasobola tuwa sente oba simu atugambe kituufu ekyo kikola amakulu nakyo kiyinza okukola kuba mama mama kakati mmanyi nabadde nabusabimuzikirize mbawayo emitwalo kkumi edda sebo tezina kyekituyamba okulina omwana gwe yazze okulaba omwana embeera yo nga temugitaw ekkumi olinga asasudde jjajja ng'omwana ne maama we temuwadde kati aha kasente ompa oba nedda oba bamuganye okukagaba naye maama obukodde obuli kugwengaosuseomulamuzi maama ate teziweze maama ekiddako kimanyi wagala osingako taata kyusanamu ekiseeko okola makulu akuwa ayimiridde n'okuyimirira manya tafukamidde na wansi okumanya mujozi ng'amanyiraoba tompe sente yogera ekyo kiggwa okusinga okuba ngaonkaluubiriza sente kanzikuwe kale naye maama ewamwe nga baakutendeka bubi tobufukamirako na wansi kubanga oli musajja maama mbwatuwaddeyo emitwalo abiri oba gagenda tuyambaata simanyi nakumanya jjajja era ziizo kubaze ninga atalina kyezange ku bwange n'omwana wammwe sebo nze mbadde nteesa zikolekizinolaba eryakulese tezirina nakye zigenda kunkolera nga zi kyembadde nteesa nti wandiyimuse n'olaba eryakulese liri bannanga ate nga mumpisiza bubi nnyo okoze naye maama nze sisiimye omwana nti tomuwadde nakasente kano kaze kalinga jjajja kati munzijako muddaladala naye mutuufu munkoze bu kati ekituufu ogenda oba nedda omulaba ogenda alabika namubbi n'ozabadde mubbi muyaaye atuyambe buyambi ave ne mu luggya lwaffe genda tetujja nakulaga ku mwana tekisoboka tojja mulaba n'obusente bwompadde temuli kagamba waŋŋambye ebintu biri mu mmotoka kati bino byonna byebivudde mu mmotoka omusajja omulamba gwe wenna nga toswala anange omulaba agambye ebintu biri mu mmotoka kati ebiri mu mmotoka lwaki tobireese kati byogenda okuleeta omulaba bwe yeebuzaabuza genda genda n'okugenda omwana nga omulekeddaemisinde gye banzigyeyo amazima omwana nga sigenda kusobola kumuliira ema ema nyamba buyambi tugyeyo omwana wange nze nti okuddayo ema nkwegayiridde nze ngenda kugenda njeyo omwana nga omulekedde ani omutuufu ow'okumugyako kati nkole ntya nze nkusaba busabi mperekeraowange sijja kusobola kubeera wano nga sigenze kugyayo omwana wange nkubulidde ema ani gogenda okuzzao nga omwana yakwatya nejjambiya anti kakati awo nze wenkugambira ngenda kugyayo omwana wange sijja kusobola kulindaema sigenda sobola kulinda mwana katiwagala nze nkole ntya soka olindeko naawe ema nze ngenda kugyayo omwana wange sijja kusobola ekintu kyentuukiraku kati kugyawo omwana wange sagala byakukaka naze njagala mwana wange gwe mwebe njagala mwana wange ononye eki mwebe njagala mwana wange ekisooka gwe mwebe sinaye simanyi nti mwemuli nabasezi mwebe omwana wange mwamusala kesoaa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 
Kazi kwa hiyo
Magalinti embere bade sinyango enna katono omwana mulabye tesoba de kwesa police kujayambisa kubanga embere bade tawuse kwaze tuwera wera ko timu ga batuli banje mbali nyokola chone kisoboka okusoka nga tujoli ne bujjo kulicho sala mama walio embere tebade nyango nyagati soka tumujjo mu embere bade nzibo nnyo eyo kufana obutanyagwa ne soka nga tutuse ko tutuse katsoka tumuguse ke tumutusa Tulabate ngechitu kwenda ukudila mama we. Nukula ya kantu nubwa family eno. Nukujisa mama teka. Na yeso ngazali zifu senzibu njo. Basibi ya ngele na katono. Mwebali njo kubanga mtu gobeja. Edu uu narabise. Tuwazo kwa ngatumu jayo. Tiba debi ya ngu. Tiba debi ya ngu. Tujia kumusu yunga. Tiba genze urumuji. Weka njini webali kubasi matuka. Mana inanzi ima neyanzi za kuwa mbubu mkumbuka na mwa anongi. Kubaka akati. Simani chiche mbadenge ndakuzi yako mba kubanga sifunye mwano ono. Kati? Sewa, te vivadebi angu, vivadebi vinyo. Kati mulamu wange ni tatawe. Tujia utisodo basi matuko. Kwa nesu wankatui novu julizi. Efsi gade tunaiwa polisi kasaba nageza kwa ukule mirako. Tujia kula bichokula. Tujia kula bisigadi ndi vinagiri la polisi kabe. Watu sokuwati kake misango. Tujia sudi ntavana mwana wadi wakala mkula kwa yukula vile vichamu. Nolecho, chukumikirize muko. Ejuni kastuma na mfunye. I am a little bit of a Nani kwenye njia tini zamu polisi msaunga zenu. Usekete. Kari. Tugeni. Okay, all right. Mubade bala iwalunji nyumba kulisa yonyo mwena. Buli abadala bensonga zomu seziba nange. Ensonga muzirabye. Muzirabye. Teziriko kubuza. Misende mwajira jotebe nsese. Ebintu bizibu mbabuli na mazima bizibu dala. Ndiye mwina wabadeko, Takari Kuruthum, Zaki ya Nambala, God is so great, Irene Sanchero, Mbale Konradi, Kwagala Ani, Mami Dabani, Sharon Namatovu, Ani Umlala Silivi ya Msubika, Mugenyi Mubaraka, King Doni, mwina mbatumide, mbabuzi zako, mwebale kuje mkwa saganya, nsubida, mulibulunji nyo. Mwebale jemu kwa saka inza yuna jemu sinzira. Mwebale nakandeke mtuwa. Okay. Maisonga mzira vye. These things, communities ame jemu vera jemita andikida. Mubi manya bebe kuunja. Mwanga mate mkuunja miti. Mkuunja bantu. Norecho. Bantu. Babana wabwala na dala. This is a very big message. Insonga zinezi kutuka ngako. Tolinda bidala. Obula mche chisoka. Obula mche chisoka. Obula mche chisoka. Obula mwamu na fedja kibwadu mgende mwewe tuyo kusagiri. Chite gira. No mtu kwa gendo fumbira wa mwuri ya soka hapo. Mwe gende leze nyo. Togu mara kwa mkwa na wogu tiyo gafula. Mtu kwa gendo kwa ni mkwa na soko tuwa leta mwyo mwrabe. O chite gira. Togu mara kwa papa. You know. Ebi nitu visuro kubanga. Vitibita mbulo. O chite gira. So. Mwebale nyo. Mwebale debala ibarunji. Abagwela lifestyle. Mwko zomri mkwa manye nyo. Atuwe baza nyo Edgar Wycliffe, sali, yes, the man behind everything. Ne team yone sigade, bonaba vedao,
mwe bali nyo kubanga mchikwasaganya tu meeting ate kunako ruddako olwo mukaga nze wasemanya.